yes, so interesting naye ng'ate tetulina kyakola mpola mpola bamuyita Fifi the Queen twakitegeddeko nti Yanova ewabba wamanyikiddwa nga Fabulous Love ensonga lwaki Yanova nti omukulu ono yagaana okuba nti omukulu ono yagaana okuba nti awagira Bobi Wine so nasalawo ye anobe mpola mpola naye ng'ate waliwo story ebadde interesting mu kunoba kwe yetugenda okuba ntubatuusaako mpola mpola tubaniriza nateera ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanya n'eddoboozi bamutantambi kimso anamanu ekibe Maxud Junior kwanti otambuza naffe wabula kwanti otwagala kwanti osubscribing wabula kwanti obeeramu mpola mpola weebale kuba nti otukkiririzaamu nofuuka limoja nogamba nti yes tunavumilia deaso yensonga tulina okuba nti tucapa yes mpola mpola nga bwe twabagamba nti obululu tebutwawula obululu bwagenze mu maaso n'okuba nti butuuka mu bisenge by'abantu era ngaawe twogerera omukwano gugenda mu maaso n'okuba nti gututagaza mpola mpola abantu bagenze ne banoba ensonga lwaki mbolokuba omwagala wange tiyasobodde kuwagira muntu gwenjagala byebyo biri mu Uganda byebiri mu Uganda apparently naye ng'ate ngenda kusaba okusobola okuba nti ogenda otambula naffe mpola mpola tusobole okuba nti tubikutuusako ogamba otyamu na Uganda ali mu Uganda ne bweru w'eggwanga mwena mukola kyamaanyi now yabadde anniversary ya mukyala mukulu amanyikiddwa nga Fifi the Queen kwogata ne bbawa amanyikiddwa nga Fab Love mpola mpola omuvubuka ono Munayuganda ate ogendako ebweru w'eggwanga n'akuba ekyeyo n'akomawo era nga yasobola okuba nti asuuza Bafana ne manager Roger omukyala amanyikiddwa nga Fifi the Queen omuvubuka ono batandika okuba nti beeyagala ne Bukedde TV presenter nga bakyali mu ssomero ku Mpoma Royal College ne bavayo mpola mpola omukwano nga gwobasaza mu kabo bwe kityo ne basalawo okuba nti ekintu bakyongerayo ku level eddako mpola mpola ennaku z'omwezi nga 19 bagenda maaso n'okuba nti bemiitinga era ne bakola emikolo egiri official mpola mpola just the same day nga bw'olaba Bebeku naye bwali mpola mpola nabo ennaku z'omwezi 19 yali very important day eri obulamu bwe neziwena so ne Fab Love ogata Bukedde TV presenter abanyikiddwa nga Fifi the Queen nabo ekityo bwe basobola okuba nti bamiitinga ne Fab Love basobola okugenda maaso n'okuba nti beeyanjula mu bakadde baabwe era ng'omukwano gwagenda maaso n'okuba nti gulinnya n'okuba nti yes gulanda era paka gye batuuka yonna abaana nabo tutandise okuba nti tulabako now Fab Love abadde awagira Museveni ebbanga lye lyonna Fab Love gwenjogerako ye bbawa Fifi the Queen abadde awagira Yoweri Kaguta Museveni ate nga Fifi the Queen abadde awagira nnyo omusajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine era nga buli kaseera asuusuuta Bobi Wine okufa obufi wano nno social media twatandika okulaba battle ku social media era nga Fifi yagenda maaso n'okugamba Fab Love n'agamba nti bw'otawa Bobi Wine kalulu bw'otakyuka n'ofuuka wa people power sigenda kuddamu kukombyako nsonga za mu kisenge era nga ffe tugende mu lusirika paka ng'okulonda kuwedde sigenda kuddamu kuba nti nkuwaako tonsemberera nange sijja kukusemberera kubanga ate bw'obanga osobola okuba nti ostandinga ne ba oppressor kitegeeza nti nange omala biseera nange mala biseera okuba nti onjagala era onnimba bulimbi kubanga omusajja oyo gw'oyagala amaze ebbanga mu bufuzi abaana baffe babonaabona abantu tebalina kye bakola obulumi bugenda maaso n'okuba nti bobatta so n'olwekyo bw'obanga ositandinga n'oyo omusajja sijja kuba nti kuwako nsonga za mu kisenge Fab Love yagenda maaso n'okuba nti naye ategeeza Fifi anamugamba nti oba onobanoba sirina nsonga lwaki mpa musajjawo kalulu ng'ali so selfish musajjawo Bobi Wine ali so selfish astandinga buli kimu tasobola kuba nti astandinga na banne wabula okweyagaliza nga ye omuntu so n'olwekyo sobola kuwagira muntu oyo ali so selfish mpola mpola wano nno olutalo lwagenda mu maaso n'okuba nti lubalukawo era nga ku social media tubadde tujuze tubalaba bano ababiri nga bagenda
maaso n'okuba nti beesonja n'okuba nti beerabisa n'okuba nti beesosola n'okuba nti bagenda maaso n'okuba nti beerwanyisa mpola mpola era nga Fifi yagenda mu maaso n'okuba nti agamba Fablove namugamba nti todanga ewange bw'obanga owagira Museveni. Fablove naye yagenda n'agamba nti mukyala oba onoobanooba nze sina kyakukolera buno just bululu tolina nsonga lwaki ogenda mu maaso n'okuba nti onoba. Leero ebadde anniversary yaabwe nga baweza emyaka gye bawezezza mu bufumbo bwabwe bambi bano ababiri basobodde okuba nti bagenda ku mikutu gya social media okuba nti beesindikira obubaka nga bagamba nti Fifi da Queen yavudde n'agamba nti yes mukwano gwange ndi musanyufu nnyo okuba nti tutuuse ku lunaku luno era nga olunaku luno lwa muwendo eri gy'oli wabula kyannaku nnyo okuba nti olunaku tulutuuse nga tetuli ffenna yadde ng'ate yadde tetuli ffenna ngenda maaso n'okuba nti nkulaba mu bifaananyi byange ne mu birooto byange. Mwami nakugamba nti lekera okuwagira Museveni era weegatte ku kibiina kya People Power kugatta n'okuba nti obunyisa enjiri ya Bobi Wine wagenda mu maaso n'okuba nti wemamaza n'okwesiruwaza n'ogenda owagira NRM era nga wafuuka nnyo sapota wa Museveni ekintu ekyampisa obubi era nga nange nagenda maaso n'okuba nti nnuma omutima nali nsuubira nti tujja kusanga kimu buli kaseera naye ate kigenda maaso n'okuba nti kinhatinga okuba nti kweno decision y'eggwanga twagenda maaso n'okuba nti twawukana nali manyi nti tusobola okuba nti tukwatagana oba oliawo ne tuyambako Bobi Wine okukyusa obukulembeze naye tekyanyuma nnyo okuba nti gwe wakwata malala nange nenkwata malala. Mwami yadde olunaku tulutuuseeko nzikiriza sijja tteekayo bifaananyi byakakati kubanga era sibirina nanoba n'okunooba kubanga nakusuubiza nti bw'ottawa Bobi Wine kalulu era bw'ogenda maaso n'okuba nti omujerega n'okuba nti omunafuya nja kunoba era nanoobye ku lwa Bobi Wine sijja kuddamu kuba nti nteekayo bifaananyi bipya unless ng'ogamba nti omusajja Omuseveni omukyaye oze wa Bobi Wine mpola mpola then njasobola okuba nti nkuddira n'okuba nti nsobola okuba nti nkulozaako ku nsonga z'amaka olye ku kamere akaboobeze naye nga for now apparently ndi nanobye era sisuubira kuba nti nkomawo unless ng'oze okyuse yadde nga nanobye sisobola kufuna musajja mulala kubanga ate gwe abasinga ensomika gwe asinga obuwomi gwe asinga okwagala gwe abasinga gwe nalondayo mu nsi muno nalondayo gwe wekka wabula kiri ku pendenge kiri ekintu kimu nti yadde siraba balala njagala ogende mu maaso n'okukimanya nti decision gye wagenda ng'okola ng'owagira NRM yagenda mu maaso n'okuba nti empisa bubi era paka omutima gwange gukyabulidinga nsuubiza titoliddamu kuwagira NRM na Museveni. Mwami ngenda kukomawo nkube buli kyoyagala ngenda kukomawo nkufumbire ettooke ndibobeze ngenda kukomawo owujja akasepiki kange buli wokagalira ngenda kukomawo yes buli kaseera osobola okuba nti onfuna misinga ago amaaso go misinga otumwa two misinga eddoboozi lyeryo lyewali onjogereranga mu kutu nempuliranga malayika yeyogera. Mwami nkusaba kyusa mu mutima gwo kyusa embeera zo owagira Bobi Wine. Bukedde TV presenter Fifi da Queen ageze maaso n'okuba nti alajjanira omwami akyuse bw'abanga akyamwagala naye nga wetwogerera yanoba ng'agamba nti atasobola kubeera na mwami awagira Museveni nti talina nsonga muvubuka muto kimwagiza Museveni. Fabulous Love agamba nti yes nina eddembe okuwagira omukulembeze gwe njagala kubanga ate sikyateeka nti nina kuwagira bavubuka bokka singa nali wakuwagira bavubuka omuvubuka omuto gwe twali tuwagidde ffenna gwe twali agadde n'okuwagira ng'abavubuka yali badde Katumba oye naye ate mugenda maaso n'okuba nti mumubuusa amaaso kuba naye yali mu luwokaano avuddeyo n'agamba Fifi n'amugamba nti baby bw'ongamba okuwagira Katumba oye nsobola okuwagira n'okuba nti nkuwuliriza kubanga Katumba oye muto nga ffe naye ate oli gw'ogamba omusajja mukulu ali mu myaka naso n'olwekyo tulekerawo okuba nti twekweka n'okuba nti twebuusa amaaso ebintu ebimu oba ebirala kubanga ate ebintu ebimu eba ebirala bibeera serious than ever so n'olwekyo tulekerawo okwebuzaabuza era avudde namugamba nti nkwagala nnyo nange nkumiisinga naye ate olina okimanya nti obululu tebutwawula politics aleme kuba nti ajja mu maka gaffe kubanga ebyobufuzi byabufuzi ffe last tuli important than any other political party byebyo ebiffe wa Fabulous Love ne musajja mukulu amanyikiddwa ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Fifi da Queen
Yes, mpola mpola ngenda twala omukisa guno okutumirako kyaliwa nga manyikiddwa nga Solomon Starboss kyaliwa Good Life kyaliwa wa Fab Love ne Fifi the Queen beyagala nnyo abakyali abo. Nkutumiddeko Bloody wange oli Abu Dhabi, nkutumiddeko bro, big up on yourself. Kansubira listed bannange kankubuza ekibuuzo ompe ansawo olowooza akyamagezi 50 yakola okunoba okuva ewa bbaawe olw'okuba bbaawe tawagira kibiina kye. Olowooza kyamagezi 50 yakola okunoba ewa bbaawe olw'okuba nga bbaawe tawagira people power oba nedda? Commenting mu comment section nsobola okuba nti nfuna endowoozayo. Bye bye.